Welcome back from that commercial break. Mukulikeyo mukumula mu so Dr. TV chakira mu maso kinyimoze si umutesti satera umwanjizi wa program wenu anenga timwela bila mwe banabya ufuzi mwe kwa tenkolene ya event sigalai campaigns kwate simyo se omugana wange Moses Werinya ogende mu Google Play Store oteke mu downloadingeka app akaiti kwa the scientific campaigns app teka ye kifananyo kijja kusaturatinga mikutu joneja ensiyo najja kube kiraba oteke mu ne manifesto bichibyo geno kolera abantu ni mwanyi naze dokita Nalongo Stella Nyanzi kwate simu yo ogene mu Google Play Store o downloadingeka app akaitibwa the scientific campaigns app wono maloka teka mu oteke mu kifananyo kijja kutambula ensi yonna bategere ne atera era oyongera okumanyibwa sigere todiganti ogwa manyikibwa dera banegera bajja kumira okumanya na ne bamuvabula ayo bana abantu abawangira musize gwe bongera kutegera so okumanya bisingawo ku nkole eno oso okubasanga ku 0707 8 0707 8 4 98 40 bwana fe aba events gallery Uganda campaigns bili abili mugumu ekigendwa kya bwikiri kimu kya kwewaza mwe bana Uganda kukungana social distance scientific campaigns boba government techitegeza kukungana nga muri batono tono boba chitekira dira mu nkola buta kungana that is scientific campaigns wetugere de mukumu la muko Dr. Badaya Chagusensonga za za sinzo simbako enyo esira mu zageno singo simbako enyo esira mu Tukole gwango lukuru singa naba ayingi de parliament nga za gamati ze singo kuluma bannakibuga abantu bayagala okukulembera naye Dr. Ensonga zo zogedde nyingi nnyo Bade ni tani kando utani sina ya ha nonga mbuchiku. Ngogenze mu parliament. Yes sir. Ekisanja kijja kuba kinani kagwa kumeka gwa mukaga. Kijja kusinzira ku kigenda okuba nga tumaze okulonda. Nosubira yochi. Ah okay. Bone bo ngogenze mu kiko gwango lukuru. Sa obuchiko bungi nnyo obubeera mu parliament committees. Kachiko kikwandiye gwanyiza okutula. Okay. Njagala kusoka kutangaza obako Lambrula nsongeno tukutuka na mparlamenti waliwo committees za mirundi ebiri waliwo standing committees zo zibeerawo era buli myaka ebiri n'ekitundu zikyusibwa naye nga zibeera composition yazo oba bazitulako bakyusibwa naye nga zo zibeerawo buli parlamenti ate ne tubeera ne category oba committee endala zibaita sectoral committee zibeerawo buli session zino sectoral committee zisinzira ku ministries tuyina ne wabeerawo committee ya education and sports kwa tuyina ministry of education and sports committee on gender labor and social development kugamba zisinzira ku ministry ne priorities za ministry ezidiyo oba nsonga chi ministry zekola ko kati committee ya health public health regambi oba ebyobulamu ejja kuba ya amanyi nga yetagisa mu parliament bwetuba tukola ku nsonga za covid oba ebola oba na yenga bwetudeyo ku standing committees zili ezisoka wali wa appointments committee najagadde nnyo kwera ku appointments committee jiba kulonze ko bulonze appointments committee ye committee oba akakiiko akalondoola akagoberera abaweebwa emirimu mu cabinet ya Museveni ke ye committee ya government ya abalamuzi job justice byabakama twagala muwa bagala muwa chifo Museveni bwe bala okusala wona aba ni ministry ye twagala justice guni na justice guni ni justice guni kana kachiko ke kalondola bwagama ti Janet Kataha njagala abere minister of education kano ke kachika kalondola appointment okuwewe milimu kwa abantu mu bife bye bikuru DPP oba esiga eddamuzi eli woze misango beri gula we misango kura government kubaita saborelezo wa government DPP omwabi we misango ya government ya kuli la DPP akachiko kekalo ndangolio mukadava wo bala gala kuleta wo jena abodo afana nacha rachi kwe balise nchi appointments committee ye soso la mu tizewe natu uroko njababu za racho na ataina hivi wandiko atasoma S6 Rocha tula ku ministry wetu chimpe bitu akachika kala ke nanjaga dokubera ko bakaita budget committee akembalirira ate olwokuba obo position tugenda tuleba ntido budgeting committee budget ezireetebwa embalirira yiti ereetebwa neyisibwa
abantu bandi tebajekaliriza kujekeneya abantu baga balinda genda mu parliament ndabe nti no embalirira yeggwanga njikolako naye bato tula ku budget committee tosobola nakutandika jiro ndola tosobola nakola okubera omuku bakola budget frameworks ezitwali babo ministry atazikomeze bwozo gereko tusobola nakola minority report obaku wako choyogera ku budget yayingide parliament naye embera ku budget committee nanjagado jibirako olwokuba soso wazanye songa za bachala n'abantu abanyigiriziddwa wali wakati ko kabaita iko opportunities oba akalwanu ili obwenkanya obwenkanya ha atakachela kutunulira abantu banyigiriziddwa bantu balekeddwa bweru bantu belabiddwa ne kaba sembeza ku meza jakata akachika ko kayamba nnyo wali wakachika akalaba kaita committee on human rights abantu bandi tebakagala naike kana kagena ne kalondola okuchobola kweddembe lyobuntu era kaina zi report ze kakola tuina Uganda Human Rights Commission oba ekitongole kya Uganda ekyali kikulibwa medi medical yaliko kagwa human rights kakati ekitongole ekyo kutusa lero tekifulumyanga reports zacho kubanga tekinani tulina committee on human rights yandi badde ya sindika ensonga ya Human Rights Commission ebiri n'omukulembeze wayo ensonga z'ebyabaana b'obuwala okusoma ensonga z'okusoma zembadde njogerako ensonga z'abakyala waliwo zino sectoral committee wezinaba gye ziringa ntudde kubanga zona gambye zibeerawo buli session Committee on Education and Sports njagala nnyo tunuulire naddala nga tuvudde mu biseera bya COVID ng'abaana ba Uganda abamu babadde basoma era batandise okusoma bali mu private schools bazzeeyo ku Monday week eno abaana bafa bagenda bu national curriculum tebasomye okumala emyezi munaana emyezi musanvu bo education ministry oba ministry etwala ebyo ebyokuyigiriza ebyenjigiriza egenda bategekera ekya curriculum babeere nti omwaka gwe bafiiriddwa bakwasaganya ne bakwata naddala aba S4 aba S6 n'abaki P7 kati mwalanga badde mu S3 guno omwaka gumufudde yandibadde agenda mu S4 curriculum babasuubiza agenda ku repeating yandibadde repeating babasuubiza TV ne radio banna abalala bali mu private school babadde basoma era bagenze mu S4 ye S3 tagisomye so parliament yandibadde kati ensonga ezo gye tugendako eya 2021 nti education and sports committee twandibadde tutunulira ensonga ezo n'ebyobulamu tuli mu biseera bya COVID. Dr. Chiyogalo gamanti abatuula ku bukiiko bunaddala education and sports committee for example tebakoze bulungi kati bakoze eki mu kiseera kino bakoze eki kyamukisa mulungi bali mu kufuluma bafuluma bali mu kufuluma mumuyingira kankubuulire oba akomyewo mu parliament gaba mukomezaawo waliwo bana ba NRM be batugamba abataateekebwako bantu babavuganya so red boba manyiti bayingidde o parliament egenda kuddamu 2021 to 2026 parliament mpya oba egenda kukulibwa ani oba kukulibwa ani parliament mpya kati jja kubeera muyo parliament mpya nandyagadde tumbeere ku education and sports committee mbeere ku committee ya gender labor and social development pozi mbeere ne ku committee ya public service and local government dokita ngalo kyali ku education and sports committee bwa singa gwa abadde kakiika ko olwaleero ngoli mu lukikole gwange olukulu nkyuka kyuka kiwandibadde okyusa kyusa mu byenjigiriza nadda mu kaseera kana ka pandemic baka COVID-19 jukira nayo gedde nnyo ku nsonga ya disparity oba obutali bwenkanya wakati w'abaana b'abagagga n'abaana b'abaavu n'abaana abali awo waliwo abatasomye nga tebasomangako abaffe nno tukaba nti abaana abadde basoma amasomero ga Uganda abali ku curriculum ya Uganda bamaze emyezi munaana nga tebasoma taamu kumpi 2 n'akatundu nga tebatoma gwe mwaka gumu tutandise omwaka omulala bayinza obutatandikirawo lwakalulu bubera guwandiko zotya mu Uganda akulamu akulamu element ye ku disparity eno nti ekyo soko okwagala okutegeera abalala bayise ne bayingira S4 abaffete basomye tutaddewo nnongoosereza ki mu curriculum kitegeeza bye basoma nti omwana agenda okusoma S3 ne S4 mu mwaka gumu gatazeemu ta repeating ze bakyusizza batya subjects zino kibeere nti ajja kubeera ngayise wanatukira mwesifo asomi byatagwa okusoma yonenda ye curriculum adjustment oba okukyusaamu mu bintu ebirina okusomesebwa n'okugezesebwa abaana naddala classes zizineza S3 aba P6
ne S5 wakati bandi bade batula bete ka semi candidates aha bandi bade ba semi candidates abambaga bagenda bayisa bisa bonda bayingire ne jukira wale abade mu private schools ade basoma bagenda kokola competition yemu abagenda kokola ibibuzo bibimu atera still aha ti waliwe ensonga ya curricula waliwe ensonga enzibwe nnyo eya structures tebajiongedde yo masomero malala okay tebongedde bibina bilala tebongedde bana bagenda kusomeseza wala abasomesa banji bavudde mu kusomesa so ensonga yo ku bili structures zigenda kuyamba zitya abana nga zi social distancing jukira abana ba UPE banji batula ku bench batutudde wo basatu karo kubantu bati kwabana nga munana okay desk zino nebu classroom obutayongeddwa ko kuzimbibwa bugenda kusomesa batya abana abaffe baleme kufuna COVID-19 techo kusubiri echo kusatu abasomesa abavudde mu masomero echo kusatu sekere chirinde muko ogenda kubo kumaona cho kantand kansoke ne muganange ategeka Moses kachiko chi kuandeta zo kutula kongo yingide uchikole gwango lukuru mukaluka naka binda binda okusoka nze nga bwe najja mukalulukano najanga mbulira bana kiranti tutunulire service delivery okuweereza mu bantu kikulu nnyo olwaleero ekisooka n'entunulira ziri komiti nnya ze nandyetaagidde ddala okusobola okwasaganya ensonga n'ebizibu eby'abantu abali ku ground kati wakuba Stella Nyanzi taina komiti yojakonyeko yogere zizo komiti nzi katuwe mbanja ogede kwe yange nange nesunga yange echisoka tuina the budget committee the budget committee yojiraba isalawo nyu sente zino zitambula zitya au ufundina nchabaita lobbying capacity no penetrating no sakira abantu ne bakuta mu myaka 5 ejo nga bwena mulikiria bobo otunulide kati budget manjagala nyo okutunulira nyo nga mukira kireyo jiraba elimu ensonga ez'amaanyi abantu zebatamanyi chobola ba omubaka ayinza okubeera nga ali popular nyo naye nga mukira wakati nze njiita the radius of Kira municipality ukasako ka red kakachira kind of zi wa mind in the last 30 years mwemumanya abantu nga bazenga batukulembera naba baddewo nti tubadde tetuina service penetration ku ground bo tunulira ekifunga kasokoso no tunulira ekifunga kiganda no damu kito no deno na mataba wansi bukasa abantu banji na yo lwaliro bwe nkubuuza nti waliyo akalwaliro na akamu eka health center akaliwo tekatuka na kudala lya health center 1 na yenga ebitundu bino birimu abantu banji tebaina ndabirira mu byoki byobulamu kati twetaaga ne tugenda ku mitinga zino nange bwe muleta sente nange ngamba owai nga tetunaba kusalawo sente zino nange mwana njagala eddwaliro wali kasokoso ekiganda oba si kyekyo awo siriiwo nange nga nkita ate nkaddukamu ngamba osijja kusiringa mu bikole nange nja kwogera wabwere kitekyo tomanyi nga bwe njo kikola naye nze mmanyi buko ddyo bwangu ajet tegira mwe mugamba tukubera ku budget wembera ku budget insalawo sente ngabwe zitambula osobola koze say your chance no lobbinga ebintu ebiddeno mu bantu bafu as simple as that akachika ko kubiri budget committee yo etuyamba bintu bingi bwe tuba tujiriko tusobola kusaka zene unya omuntu obera nga kusasa no vayo nga toina kantu kofunye okutwalira abalonzi bo wansi ku ground kiba kibi nnyo kusase abajitula ko baba bagenze ku lobbying ogamye when wo tula kati when tude ku Delta TV olwali china chechinyambe nange okufuna lobbying mu bantu abalaba TV kitegeza bwatu akukosa sobo ogenda ku ogenda eyo platform jikoze sebulungi nababo bafunene chechi that's as simple as that the budget committee yonjogedeko finance planning and economic development ezo committees banunji nyo bobo ulira nti oyagala kwasaganya ensonga ya development mu kifo kyovamu nengenda ku wobode kampite mu speed ngende ku trade and industries ebyobusuzi olwaleero njagala mutunulire by the way no committee yandibadde nunji nyo naye nze njagala eri gye nasoose kubanga ye mpaka pasto okukolera abantu obulungi
you know, trade and licenses. And so still, you know, bobera in parliament, it's easy for you. Oso wolo kusigala ngo tule, no? No tula niri. No bina ngo lo binga, umkwano go, na basajja wanovo na gutambula gutia. That's what matters. Oso wolo cooperating ya mkomiti bini na inga ni mparlament. Oh, changu nyo, I know that. Badem, balaba. Okay. Echo kubiri, ni mkula ganti, trade and industries. Uwalero tuande badenga tuteka esire nyo. Nzemu, ubobo tunulide vipande biyange mchirayo na. Nabateka kwa tuino kwa saka nchivaisa youth employment. Youth employment, today mutrade trade and licenses. Ezo licenses batu kuba. Uwalero nze natunulide, waliko vi license nga habana abagendo kuiga permit sezu. Okusoma. Umano mwavu wansi. Awasajia batangi na senti. No ngamba tika wachi kanjigeyo kufuga wachi guna na neiba nampa yogo kufuge moto kai na inga license mituala atano kuba kunyigiriza wansi tusubulo kuzida mne tukube chifana intu gamba tukendeze muko tupanga you influence use your capacity to influence chechukunu nyo then otunule license ezama moto kagano gulaba moto ka zimbade na moto ka yanga kuground asaja yanga kuground na ingamba soko mbuzo msolo na sasola guamika ungena kwisanga a million in some million in some china ngaziwe lachi kumpi chenkana waliko emisolo egisinga ne moto kawano gendo obuzo gwa Range Rover olwalero sente nyingi nti olwalero tuina ekizibu license emisolo gino je batukuba ku moto kagano license za maduka abachalo olumu batandika amaduka kumacha na yencha kanso ezimune zene zibagalo tebaina license tebaina sente za social licenses no everywhere chubola bonolwa lero nti mukampala wano stella nyanzi waimiride nti the hawkers abatembei bibanji kuguramu kubanga tebasobola sente zigenda first of all rente mukalakate ekyokubira omusoro gumukalakate okwateka sign poster ka marketinga business yo kateka ku ground omusajja akutusemu site councilor gunde invoice bintu byo nabizibu so we if you go on a trade and industries nze ku industries njaga teke kwenkola kubanga nze ndi muna makolero iranze legacy yange omukuru gwange gubadde kuna ku makoliro iranze olwalero nga bwetu today lwaki tonyamba ko ninka malayo speed le anti linda ko obudde te butu sobozesa atigula kamalayo nga bosibula ka kale nensaba okubera ku park public accounts committee tuwanise ko obuliwe nguzi mu Uganda kiba kirungi yo nobera wano ezo sete tutasaba na yaye bade bakukusanga batwali baze bakakonge ebitana amifalisha tujia kuwa tuzi saving nga zida mu government then zida mu bantu sibula banachira mweba lenyo banachira baganda bangi ila mwana mwana wafete mumva mkuluna kule na kukuminanya mumpaka lulubana wafe ngamba tambo demu baganda bangi akagire sikumpi kagweo na ye nchali mulamu mumpaka lulu tuchusemu mwana nze naze nga njaga tukolo mkulu muvenga kumukule mbeze atambula miaka gumwe vili esatu na atambula nga taina mkulu ila ne mugamba nti mugende musome Luka nawe ekigambo cha katonda Luka chapter 13 olunyiriro lw'omukaga lugamba chapter 14 olunyiriro lw'omeka lw'omukaga au ne Yesu yakwate jambia natema omuti ogwali gwefu gwakabi mu nimiremu awo nga teguina bibala nakaba tema ne bajjawo mutemere dalo omuti okutayira bibala tukolerewa mwebale nyo mwebale yeda dokita nawe ndozo noye kwata evangelio jibali kuwadde obo kubulira okukuba kuwadde sibula dokita abala jagala bajukiza amanye gangeze Dr. Stella Nyanzi omubaka wa mwe ageno kuingila parlamenti bili ya bili mwemu bili ya bili mwemukaga ombako omuchala ine dobozi eliwa diogela kunsonga za faba nyigirizidwa abantu abali wansi abantu abela bidwa na abana nchuka chuka mwina ambasaba kalulu munda bilanga dalanga 14 January wamalo kuchusa president londa minister wo londa member of parliament wo olondo mbako omuchala mbaka wo Stella Nyanzi olukulu lorange mululabye ekifo kye ndimu omubaka omukyala abaddewo bwe yawulira nti Stella Nyanzi ajja n'adduka n'akivaamu tetulina enkambe nti tewali jambia ya kutema ndagitematema dda n'ekifo kiri clear
Basaba kalulu era mbajukiza munda bilanga dala tweyanziza tweyanze ge program ya fe. We wow, mbadi ne mwonyinanze nalongo Dr. Stella Nyanzi, yononga avuganya ku ntebe y'omubaka wa parliament wa omukyala wa Kampala era bannakibuga mumulabiranga ddala mukyala wa nsonga ne muganda wange ategeka Moses bannakira mumulabiranga ddala ku nnaku luli lwokuna sabiiti ejja lwe mugenda okulonda akalulu akamwawula ntamu naye mbasaba busabi mukuume emirembe mulonde akalulu akamazima n'obwenkanya ate ak'emirembe Uganda yenkya tukyagyetaaga ate bw'oba ovuddewo Uganda eba efunye eddibu etazikawo n'olw'ensonga yo twekuume tukuube emirembe tubeere bulungi tulonde n'obuvunaanyizibwa sigera kubanga sukkawo logula ngolo katukole bwetu bwebadde tukwatagano nako olwenkya obudde bwe bumu n'abagenyi ab'enjawulo ku kamera baddeko ne mwanyinanze roda nakitende birthday ya leero obawezeze emikati kyasi okunsobeza kuba nabakuza birthday tebogera myaka gyabwe kakati mu control room nembera ni mugana nge Shafik butamudde bwetutyo mubere bulungi ssabasajja kabaka awangale deo tatusome ejja.